mbalamusizaako nnyo mu mwaka 2024 wano ku Media Choice Television. Mwebale kutuwagira n'omwaka guno mukole bwe mutyo. Bw'olaba akasolya k'ekizimbe ekyo akanyirira akakubiddwako enkuba nga katukudde, tolema kukawaana nti matabuta. Ekifo ekyo ky'olaba bw'oba okirengeredde waggulu osobola okuwaana n'eyakisereka nga bwe yakisereka obulungi era nga bwe yakolera ddala omulimo ogutagambika. Ekifo ky'embalaga awo ke kasolya ka Gabunga, omugalamizibwa bassegabunga oba akayitibwa busirike, omuterekebwa bassegabunga. Segabunga yabeera avudde mu bulamu bw'ensi eno era nga yaba akulira ekika ky'Emmamba mu bulamu ng'aba ayitibwa Gabunga. Wano wendi ekitundu kiyitibwa Sagala Buwaya era nga mu busirike eyo gy'olaba waggulu awo waliwo bassegabunga 7 abaaterekebwamu. Bwe nkuzzaako wali ebbali bw'olaba embuzi ziri omuddo ku bagenzi, embuzi z'olaba ziteeka obusa waggulu ku ntaana z'abagenzi. Abo be baana abawala abakulira ekika ky'Emmamba, babeera abaana ne baganda b'Abagabunga baba bakulira ekika ky'Emmamba. Njogera ku Mmamba Namakaka. Kaakati eno Sagala Buwaya bodda ku mabbali ne ku ludda eno gy'olaba embuzi zisibiddwa, eyo nayo yeewaterekebwa oba mu lulimi olwa bulijjo we waziikibwa abaana abalenzi Ssaako n'abasajja baganda b'Abagabunga ababeera bavudde mu bulamu bw'ensi eno. Kaakati nga nvudde mu kifaananyi ky'omu bbanga kankulaga ate ku nnyumba amata obutajja obadde olengerera waggulu. Ennyumba eno eri Sagala Buwaya, Sagala Buwaya ekijja ky'ab'Emmamba oba kayita akasolya ka Gabunga bweti bwefaanana mu ndabika. Ky'obadde oyita amata kyonooneka kubanga wano ewaterekebwa ne Gabunga eyasooka ali muno munda. Bwe nkubuulira ekiri munda ate bw'oto oyinza kwagala kumanya bisingawo nakweyongerayo na mboozi. Ennyumba eno esobola ogiyita ekiyumba ate oluvannyuma bw'ogiraba empomogoka gyewomogokamu Ssaako n'enfaanana gyefaananamu. Bw'ogiraba waggulu baakagitungirira kuba yali etonnya, ng'era muntu omu yeyeewaayo mu kika ky'ab'Emmamba bonna n'asereka olw'okuba munda omwo omulimu Segabunga ate ng'oyo Jjajjaawe. Ekifo kino kyankize Sagala Buwaya, kifo kya Bwakabaka ate ng'era kifo kino ng'owankubadde kya Bwakabaka obuvunaanyizibwa bwakyo kino kye kijja ky'ab'ekika ky'Emmamba Gabunga. Kaakati bw'olaba bwe kiwomogose, ebituli ebiriko temuliimu yadde enzigi, ewasinga wabikkiddwa bibaati, ate ewaateekebwa amadirisa gaawomogoka bituli byereere. Eyazimba ennyumba eno kirabika seminti teyanoga, bwe baba baamuwaawera teyamutuusa kubanga bw'otunuulira olubalaza oluna lwawomogoka. Kaakati bino mbalaga biri bweru, ng'oggyeko ekyokuba nti ate bijja obanga bwe mugalamizibwa bassegabunga ennyumba eno eyitibwa busirike etudde ku ttaka ly'ab'Emmamba ku Kijja eririko enkayana ezitakoma. Sikakasa nti abaalireka ne bwe baalireka likyawera kubanga abalibba n'okulyesenzaako baalitandika dda okulimoggolako obutundu. Bw'osalawo n'oyingira muno ng'oli wa kika ky'Emmamba oba atali omwagazi w'ebyobuwangwa osabe ku mikisa oba okume ku kyoto omuli bassegabunga 7 ababikkiddwa oba bw'oba ng'ogeraageranya singa baali badde ba Kabaka, eno gano gaali badde masiro. Gano bayitibwa busirike, omukopyo ziyita ntaano oba bijja, ewaabwe wayitibwa busirike. Bw'oyingira mu busirike omwo munda ojja kusangamu ne Segabunga Ssaalongo Kaayagaliwango eyasooka, ate nga mwera mwosanga n'eyasembeyo okuteekebwamu nga Gabunga aliko ssaawa eno kitaawe ali muno munda. Kaakati embuzi eziri awo ye pulogulaamu gye mbaleetedde olunaku olwaleero. Engeri gye bibadde biseera bya nkuba nayiseeyo ng'omuddo gusobola n'okukoona mu birevu ng'ate n'ezimu ku ntaana oba ku bifo ku bijja ebigambo ebituufu sibimanyi naye kati mbabuulidde mukitegedde bwe zityo bwe zifaanana ziri mu nsiko. Abatuuze batiirako emiyembe n'embuzi ne ziteekako obusa. Ye pulogulaamu gye mbaleetedde.
eno nokowoola ab'Emmamba nti ngitandise ne bekikwatako be baliwo nze kye nasanze kye nnyanjudde. Kaŋŋende butereevu ebiri munda sijja bibabuulira. Ate bw'otuuka munda teweegomba. Yadde bw'ojja n'olugoye lwo olutukula tosobola kutegeera luddugadde lutya. Kakati ekiri munda n'ebiriyo, embeera eri mu Buganda bw'ekyo bwe njagala okugibalaga. Guno teguvunaanwa muntu yenna, naye gukwatibwako ddala mmwe ab'ekika eky'Emmamba. Kantandike n'abalina obuvunaanyizibwa ku kifo kino, mbeera ate nga nabo njogerako nabo. Nange bwente sewo. Nabe bitibwa bala bali wano. Sewo. Nsanyusa okubalaba. Bitambula biti eno. Ebito bitambula bito mpola mpola. Katandike n'amanya g'omusebo. Sewo. Nze Nkugwa John mu Biruse Matimba. Kazibona. Sewo. Mpulira. Wano mu kifo kino lwaki ntera okukusangawo ekitiibwa kyo mu kifo kino kye kiriwa? Sebo nsangawo. Mbeera bano nze ndabirirawo oba okukuumawo. Abazzukulu bwe bajja okulaba bajjajjaabwe mbaggulirawo ne bakuma ebyoto era ne babanga balina bye basaba ne babifuna. Sebo. Ekifo kino kisangibwawa kyeki kitunnyonnyoleko okubuuza ebyange. Sebo wano bayitawo Sagala Buwaya ku Kijja eky'ab'Emmamba oba akasolya kagabunga. Akasolya kagabunga. Sebo. Kekano sewo wetutudde. Sebo. Kekika ky'Emmamba. Mpaka ebyafaayo ebitonotono. Ebyafaayo. Ebyekika kyammwe. Sebo. Akati muno munda mwe mugalamizibwa basegabunga. Basegabunga munda omwo. Basegabunga yatya. Segabunga mulimu Galiwango Saalongo. Ekigambo kyennyini kitegeeza Segabunga. Gabunga. Akulira ekika kyammwe yabeera Gabunga. Gabunga. Ate lwaki omuyise Segabunga? Segabunga sebo bw'abanga amaze okusa omukono tebamuga nti Gabunga. Sebo. Abasegabunga. Sebo. Sebo. Muno mwe mugalamiziddwa basegabunga. Sebo. Nkutegedde bulungi. Sebo. Era balimu 7. Sebo. Nkutegedde. Sebo. So akasubi omuterekebwa bakabaka lwayisa amasiro. Bagasira amasiro sebo. Bagayita amasiro. Sebo. Ate kino ekifo ekyamwe bakiyita batya? Busirikke. Busirikke. Sebo. Ono bwe busirikke. Bwe busirikke. Omuterekebwa basegabunga. Sebo. Nkutegedde. Sebo. Ekyalo kiyitibwa Sagala Buwaya. Buwaya. Sagala Buwaya. Kati waliwo ate era abagalamiziddwa ku mukono guno omulala. Sebo abagala abo sebo baana bawala. Sebo. Baana bawala banyina babagabunga oba abaana babagabunga abawala. N'abaana baabo abawala ab'obuwala bagalamizibwa awo sebo. Sebo. N'oludda luno. Oludda olwo sebo baganda babagabunga. Sebo. N'abaana ab'obulenzi. Sebo. Okay. Nze isembera kwa kati. So kati kuludde eno abaana abalenzi ne baganda baabo Sebo. Bibabera ku luddo. Sebo. Nkutegedde bulungi. Kuludda luno baganda baabwe abawala n'abaana baabwe abawala sebo. Abaana baabwe abawala. Sebo. Enteekateeka yammwe eyo. Sebo. Nga yabyafaayo bulala. Sebo. Kakati kindeese wano. Ebyafaayo byombirabyo. Sebo. Naye nfunye ennyiike n'okunyolwa. Sebo. Bwe nazze mu kitundu kino neetegeezebwa nti kino kifo kikulu nnyo. Era kikulu sebo. Mu kika kyammwe. Ssaako n'eri Obuganda. Sebo. Naye nga kifaanana bwe kiti. Sebo. Sibasekeredde ndi wa Kinyomo bwe mbalagako ewaffe sisobola nti ate owaani ate nga imwe ku bimu ebika binaasangwa kantegere ku mirimu gyammwe gye mulina mu Bwakabaka gyo gyegiriwa ab'Emmamba kuzitu tufese bwa ab'Emmamba tuli bampingu. Sebo. Ab'Emmamba muli bantu bampingu bakulu nnyo. Sebo. Amannya agasinga obukulu ewammwe ge galiwa agatuumibwa abaana ne mu kika kyammwe? Abaana nti mulimu Galiwango. Nsubuga. Bagaliwango bansubuga bamubiru. Sebo. Banamubiru. Basematimba. Sebo. Bazikwa. Zikwa. Mubiru. Sebo. Namubiru. Sebo.
Nsubuga Ensebo bonna ba mu kika kino Ensebo eno y'Emmamba Gabunga Ensebo nawulira Emmamba endala ayo Emmamba yaffe Gabunga ye Namakaka eyawukanako otya n'eziri endala ebyo tetugimanyi nga ffe aha Ensebo mbadde mmanyi so eno y'Emmamba Namba emu Namakaka Namakaka Ensebo ya Gabunga Ensebo Gabunga mutumiddeko Ensebo era mumuntegeereza Ensebo nti nabaddeko wano kaliso natumula ekifo kino Ensebo kiri mu mbeera mbi nze ng'omulabi alabisa amaaso sizze kujereegerera nejja kutandika ne lwaki kiri mu mbeera ekifo ky'okuuma lwaki kiri mu mbeera Ensebo embeera eriwo wano tusaayisawo mashini naye tetulina masiini esaawa tupangisa mpangise tuli mu ttale tusaba tufune abatuyamba so batufunire mashini nsiko akasaawa tewali kuuma wano kasaawa anti tupangisa kapangise ekika kyonna temusobola kwegulira kuuma anti sebo sebo batuyambe batufune mashini obukati obukugu bukozesa mashini mubulina oba bwe tunaleeta mashini munayagalirako n'agikozesa tubulina obukugu musaasira okuseka ekika ekiramba gye mubulirwa akasaawa we bali tetera kujjayo bazzukulu bammwe n'abaana bammwe bajja ne tubagana ne babirikaawo basuubiza kati omuntu avudde mu kika kyammwe bw'ajja mu kifo kino kikyaba asinze okukima mikisa bajja okufuna emikisa mikisa bagende bafune ate bwe bafuna tebadda bafuna sebo bayinza okuba nga bwe bajja oli ayinza okujja nga teyeevuga wano ogenda okuddankira yeevuga yetadda esebo era ne batwerabira ffe abali eno abakuumayo buli yali alinyeeko wano nsaba omutegeeza kyewafuna kyonna tutandikidde kukuuma Jjajjamwe banyammwe mwenna ab'ekika emyoyo gy'abannammwe egiri wano giri mu nsiko giri mu ttale bakineewunyisiza ekifo eky'okkulu ng'ekyobuwangwa kino okusangibwa nga ettale z'embuzi zeeyagadde zifuna ekyokulya zeeyagalidde ku bajjajjamwe ne zikunakuna kyokka n'ekizimbe kino ndaba kitungirire ese bwe twakyongerako bwongezi bwentunulawo waggulu awo ndaba ekizimbe kitungirire kyatikkuka kibadde kitikkuka naye kane tudda ne tukiteekako ne tukizaako twaddaabiriza buddaabiriza ndabye ne waggulu eri nga amabaati mapya kwabaddeko ssubi kwabaddeko ki mabaati sebo naye nga makadde basegabunga enkuba ngebakuba yaneyaani yataddeko amapya yandikoze ndagire tulinawo muzzukulu waffe manyina ndagire liita munnange asaana okusiimibwako esebo sibangi nnyo abafaanana mu era bwe kiri sebo mazima naye era newankubadde ennyumba eno bw'ogituva mu maaso wano oyinza okulowooza nti ngumu bulungi naye munnange bwe njeetoolodde temuli madirisa mwateekamu ebibaati era sebo tukaba mulanga kyekyo nekitalabika bulungi twagala amadisa twagala enzigi esebo oba kuliko enzigi mmeka zendabye negala amadisa nze tegasanyusa basuubiza nti tebituuka kati mugitungiridde efaananako bulungi bulungi naye buli yali efaana bubi nnyo esebo mabaati gateereddwako nga labi mapya tungiriddwa bweti era munnanga ekiriwo kimala era abana abatuyambye twagala okwongerako obugazi kubanga wafunze yo yennyini tugyongereko obugazi esebo yo yennyini nyumba mwetaaga okugyongerako esebo kale ate nze mbasiimira munnange nze sisobola kukola tomanyokutwongerako nagabanange n'otuwayo ejjamba kaakati ntegeeza abazzukulu ab'Emmamba mwenna ab'Emmamba Namakaka abava mu Gabunga ekifo kino kiyitibwa Sagala Buwaya eno kyekijja kyammwe ky'ab'Emmamba nga munyonyoddwa abakulu abakikuuma wano waterekwa bwa Gabunga eyavaamu mwenna ono Gabunga yali ayitibwa Galiwango Kaya Saalongo era mwali omwo mwenna mwe mukola ki
mumuva wemba nimbi ombuli tolimbye so kituufu mwali so awo nno ntegeerekese era ibusirike bakiyita ekifo mwe muterekebwa abammwe mwe muva era abakulu baterekebwa muno nga neyasembayo okuterekebwa gabungwa James mu biruzikwa ye gabunga Kasozi Yosia Kasozi yazaala gabunga aliko kati ye James mu biru zikwa naye yaterekebwa mu era aliyo biri mwenda January nga 2029 bwe kirisewo kitegeeza eyasooka neyasembyeyo okubanga ava mulamu bw'ensi bonna mwebaliyo bali musanvu abazzukulu nga mutuswazizza aye abatuswazizaamu kati amadirisa geetaagisa enzigi zitegeerekeka zeetaagisa mashini esawa wano okola yeetaagisa ennyumba eno ntono efaanana bubi kuganira bikanga walungi walabika era oli bajja okugatanoonya bunoonya nti ate kijja kiruddawo aba ekifaananyi kimulaga nti awe wano kati kaŋŋende nga nvudde bano abaazaawa abatakyali mu bulamu bw'ennyama ŋŋende kummwe abakuumawo mu embeera yammwe eri etya ffe embeera yaffe tuli awo tetuli bulungi tetuli bulungi naffe twagala abantu batuteekemu omukono batuwe kasente omanyi saagala nyo okujja wali wantu ne sisiima kye mukoze mutuufu mu busobozi bwammwe mukoze kye musobola okukola naye ate era olw'okuba mmwe mukuumira bali abagenda bagagga wali nti waliwo bwetaavu bulala nga bwa bintu biza bayamba okukuuma kifo kino bulungi ng'abantu simanyi anti era ekikuumo abaterewo kensa we yambako anti sebo wakati ekyo ku bazzukulu baba nga kiriko bakirowoozaako naffe tukyagala kuba tugenda tutula wano ne tuggulawo ne tukuma omuliro tugenda n'enkubo ezikuma ffe tuzigula abajjajja babugume waliwo ekyoto sebo waliwo ekyoto tulina okuseesaamu munda tagisaki enku enku akabaani era muno mundu omuzzukulu aleeta n'ekita ky'omwe n'akiteekamu n'agabula bajjajjabe n'akuba ekyoto n'agenda afuna obugabe nedda sebo enku ze baŋŋanda nikalituusi oba loola agiyiye ati ndowooza nti mwabategeera ensonga zino mubina okulambika abazzukulu bwe kiri bategeere yongera okubajjukiza nti bayitayo sagala kati bajje beebuuze ndowooza era baneebuuza mu kika mu nkola entuufu munda omwo basegabunga beetaaga okubuguma bwe kiri wetaagamu akabaani bwe kiri wetaagisawo bakita kya mwenge bwe kiri oggyeko bino bye tubalaze n'entabaluganda ze mmwanyi entabaluganda oli asobola okuyitayo naye kyembuuza mubeerawo ffe bunaku tubeerawo waba waggule kubanga omuzzukulu agenda okujja nga aze yeebuuza nga longa nti waawali nga tuggulawo sewo kubanga ffene sulwa kubulawo wabuuza oli nga tununyo ffenna nga tulabika kitegeera obukuumi kitegeeza mubukoze bulungi so tewali kwekwasa wera soyaga nti nagenze nesikola ki nesituuka oba esaasanzewo omuntu tubeerawo sewo mbategedde bulungi kakati ekikulu kya byonna tetuli beewonaayira ffenna tuli bazaale baaki baakuno ate tuli kumpi mazima esewo kitegeeza olire bwabuuza ku kyalo era amaka gammwe gali mu bukuumi buno bwe kiri sewo kakati nyina ekintu kye neetegereza simanyi kitegeeza ki kintu kisewo ennyumba eno bw'ogitunuulira wansi awo wonna wonna eringa obeemeramu amazzi oba kiki sebo kati ennyumba eyo ennyuukiridde yonna mu kiseera ki sebo teriiko lugogo waggulu engogo ezo ezikwata amazzi ogateeka eri kati amazzi ago olugira gakka kuno ku serenti kuno sebo kwe kufaanayo kuti ate nga n'ekisasi kimpi yiyeeta ekutta olukonge yonna naye bwe tufuna engogo netuteekako engogo kati wano era tewakyatonya mazzi kufaana bubi esebo ntegedde bulungi kitegeeza ng'oggyeko bino ebisigadde ekisasi we kibeeredde ekimpi kwetaagisaako engogo bazikuŋŋaanya amazzi gano agatobya wano kitegeeza n'obwetaavu bw'engogo nayo kyetaagisa bazikulu bammwe bawulira
n'abaana bammwe abadigidira ekampala eriyo abali ebulayi nnyo okutuuma amanya naye nga eno eriyo abaabategekera ensonga y'obuwangwa abali we bali bubi semiti wuno yenna kasobaye tebaja omusajja oyo awaayira wuuyo ayatise oba omuzimbi yateekamu mutono oba naye era yaliwo tukole ekiriwo nga bakola kiriwo sebo ate sebo ne bana abakuumawo sebo ffe bajye batuyambe batuterewo ensawo tufunika kasente ensawo y'omukuumi nkulu ekinze sisobola kugukola abaana babaka abewakanga sebo era oba weewaddeyo nnyo okusobola okuteekateeka ekintu kino abantu bakiyagaliremu bwekiri sebo nga bwe bakisanga bwekiri sebo waliwo obubaka obw'enjawulo kambufune ku buli omu nja kutandika nawe muzeeyi kati nze sebo obubaka bwange njagaliza kabaka obulamu awangaale nenjagaliza Gabunga awangaale n'abazzukulu bonna babeere balamu ate batulowoozeeko naffe batuwe kasente sebo kyekyo sebo nzeyizikwa olinayo obubaka obw'enjawulo nze ku lwange nandiyagaliza jjajjange Gabunga omukulu w'ekika ky'Emmamba obuwangaazi obulungi nenjagaliza ab'Emmamba bonna okuyita mu mwaka guno obulungi omupya baguyingire na ssanyu na ddembe ate ne Ssaabasajja mukama waffe awangaale amuwangaaze mazima ddala sebo nkweyanziza nnyo muzeeyi bweza sebo olinayo obubaka obw'enjawulo amanya gange yenze Kityo Livingstone wadda mutabani wa Kagenda mazima obubaka obwange kusooka ntumira nnyo Ssaabasajja Kabaka mazima waali agumire mazima nentumira nnyo kitange Kagenda naye agumire waali ne mmange nensembyayo Tone Sempiri mukodomi wange akume bulungi mwanyinaze mazima bonna mbatumidde bulungi obanyi ozerombolira erinnya njagala ndimanyeeko si kya buswavu naye njagala kumanya erinnya wadda oli wadda nnyo oba wasala ku kigambo waddawa ndi musajja wadda nnyo naye nga liga lya kika ab'Emmamba era n'omutume ne taata wange mu masagazi bwali nonna mutumidde gyali mazima ne mwanyinaze nakato ebibagalo byawo mazima kituufu kakati nze ow'ekinyomo nemanyize neddira kinyomo akabbira omutima tuli eri bukyasa mu buddu eyo ejetusibuka omutaka jjajjaffe ate ffenna mwe tuva ye nakigoye ow'ekinyomo bakigoye bakalinzi amannya ge tulina geego size kuseka eno ndi musajja wa Amawulire Zoyogereza ali ebintu ebikwatagana ku Bwakabaka zaako n'ensibuko namwe tuva binsanyula nnyo newankubadde bwe ntuukayo byalinkaabize naye kyassanyu okubanga ate abantu bakyakkiriza nti balina ebika ebyo olwekyo wano wensinzidde okoowoola ab'ekika ky'Emmamba eno bino sinze mbitaddeyo nabisanzeeyo embeera eno bwetyo bwekola ki bweri mutuukirire bekikwatako ab'ekika kyammwe abakulu abakuuma mubateerewo ensawo mubalabirire kubanga ekifo kino bakirabiridde mu bugubi obw'ekika ekyawa kakati muleete akaseminti enyafa muzigyewo muleete engogo muteeke wano waggulu enju omutudde bassekabunga mwe beebase muno ate mbaleetere ne ku nku obudde bwa nkuba bakamashini wano muli mu ttale alina kamasini mundeebaawo oba temulimu agundi mundeeba oba temuli wammamba obuuma mundeeba mwasobola kaleeta wano kakuumibwe wano wasaayibwenga okugu tubulina bwo tujja kakozesa tujja basaba nti ate muweerezeeko n'akakozesa abalala wabeerayo emikolo egy'okulima ku bijja oba ki oba kutereeza kifo kino abantu ne bajja sebo waliwo abazzukulu batera okujja ngazze okulima ku muntu we ku maama we ku taata we ku jjajjaawe era bajja ne balima sebo ne tubakkiriza n'abaagala emikisa bonna mujje mubikke ku bajjajja butereevu bwe kiri
obukumeyo wali ku kabaane olite kabaane olite ku kita ky'omwenge olabe ku bakulu osanze wano mwe mumanya kye mulimpa ab'Emmamba bwe bali aneesobola baguleyo ku miti tusimbeko ku miti wano egy'omulembe compound ebeke bulungi miti nga ki gyabibala gyaki oba egyo bobajjo gye banaalaba naye nga abantu bafe alabike bulungi tuze emiti gyaffe kyo nakyo kiba kikola amakulu ekyemiti nno nsonga embeera y'enseenene yatuyigiriza okuma obutonde ati batugambye gyezirira twasaawayo ate nga tuzaagala okuzirya otukubiriza bulungi mazima ddala ku lwamwena abadde balaba abali kuno n'abali emitala w'amayanja Ssaabasajja Kabaka Ronald Frederick Kimera Mwenda Mutebi owookubiri ye Ssaabasajja baffe Magulu Nnyondo yoyo mwenye owaffe gwe tumanyi ate era yewaffe mu nsibuko yatudde ku 36 ekyabajjajjaabe kakati ku mulembe gwe tuli balabufu nnyo naye ate ebimu ku bitonotono tugenze tubiddirya temufe ebyo byaffe mujje ab'Emmamba mubbulule ekitiibwa ky'enjuba Ssekabunga bajja kubanga babawo emikisa jangu n'olubugo jangu n'ekita ky'omwenge jangu n'ekyonaleka mu nsawo y'abakuumi jangu n'akuuma jangu n'engogo akaseminti oluggi oba eddirisa ebirala byesogeddeeko banabikugambira wano sembya y'akabaane naawe ojja kgenda okakumyeko kajja kuwa emikisa ku lwabona tubasiibudde bweza abataka bbu obuganda babutwala ffenna abataka bbu kuluna asigala talaama bukyambiyimba maama olwaleero bintabudde kati mujje mundabe Dajana lwa musaayi gwange abenda ya muteesa yennaku ng'esusse okugyawo mayiro kwali kuwamba sseggwanga bwe nkitegeera mu bumpi mu 6 enjegeya gw'e Buganda ye yavaako ttabu n'emyaka gy'ekinaana olutaleera lwatta baffe mbuuza kikye twalya Ssenyiga 19 ng'akyafunze ekyonga n'ettemu nga lisusse n'endwadde erumu omutanda ekyatukubye entiiso olumbe wajje lwava maama bw'ogenda